Nyabo ne mugamba nti nyabo nkimanyi ogenda mu ggulu. Naye nga tonnanywadde kacyayi nga wakatuuka ako ke bagabanga mwakayingirawo wali. Sooka ngambire Mukama Katonda nti gyondesse olese njeera. Kamoga njeeza. Kamoga yakwata ekyapa kyange n'akigattako akayiringu akatalina kubeerako. Basude yayimba agamba nti mubanjeezezza mulimu omuntu ono mwenda mubasonderako. Gano amalogo ebigambo n'ennyimba nze ndi muvumu nnyo nnyo singaanira mu ntaana. Gwe Kamoga nze ndiva ne mu ntaana n'engugumuka nzijuukira ebibi bye wankolako. Omaniina. Ogambye okuyimba oluyimba lwe bayita Kamoga. Togenda twaliramu bakamoga bonna. oyo anajja Kamoga njagattako erinnya Kamoga omufu anajja nga nationality yasoma Kamoga ne dali n'agattako ajja kubeera nga wawonye mugunjo kakasa Simanke pokiso bitalo nabyo bigwa best of the best and better than me atusindike uko kutizama lya Yesu utoli me yangu mugunja abadacha Anzikulewo kati babyakujjongera anzikulewo ngamba bwenti nze walukagga Mathias abaana bano ba Suna Beni Mazira Tone bano balenzi bange abaana nze nzisendwanagana nabo kubeera ne batoba okwerwanako naatuka okuziba kalina nange sigirinako ge mazimu mwana mutabani wange yena nsooka ogizimba kigambibwa Kamoga wakona yivinga yukona yivudi wivi nambwayo kibi nnyo nnyo tugenda kukolako mu nkola zonna ezisoboka okulaba ng'ofuna emitawaana naye nga tujja kuyita mu mayembe mu misambwa mu milubaale mu mizimu n'ewa Katonda twagala okwate kalina nga ko waguza omwana ono ettaka funa kyokola olabe ng'ennyumba yaffe etuddira ab'ebuddu emisambwa gy'ebuddu gyatomokalwera gyonna tugenda kwekobaana abafa ne gikyali emiwamu tujja kufuluusa asose mulopera wa mami tugenda kulopera wa mami mukyala Kayondo teweeba